tuwera mu program endabikayo nange Brenda Mukisa Mugaga okuva ku Brenda's Beauty World era nga tumanyiddwa ng'abakugu b'ensusu abantu bangi nnyo balina obuzibu obw'enjawulo ensonga lwaki twasalawo okujja ne program endabikayo nange Brenda Mukisa Mugaga era nga tuli ku Mabirizi Complex ku Kampala Road okumpi ne City Square abakyala embalabe zibatawaanya ebizigo bibookyeza ensusu zikaddiye solution tebagiyina kyetwava tusalawo tukuletere program eno tulongoosa nsusu zammwe ebisigo ebiri ku Brenda's Beauty World tebyolesa bantu bikuleka mu kkalayo ey'obuzaaliranwa tulina wait program ku Brenda's Beauty World abantu bangi nnyo babadde banoonya oyiro w'okukozesa ku Brenda's Beauty World tulina kaoyiro akalungi akagenda okuddaabiriza olususu lwo tulina ekizigo ekirungi eky'omulembe kiri ku Brenda's era nga byonna ebikolebwa ku Brenda's Beauty World tebyerusa bantu tetukomaawo eriggwa ayina embalabe tokkirizibwa kutambula tulina new home treatment egenda kuyambako okutereeza olususu lwo nga bwe weekuŋŋaanya okujja okusinkana omukugu Brenda Mukisa Mugaga ntambulire n'omugenyi wange mpitibwa Mukisa Priscilla olususu lwange lwalwala nagenda mu tawuni awo ne ngula ebizigo bino bye batabula nagenda nga njagala ebizigo ebisobola okunnyiriza olususu nemba nga ndabika bulungi naye nga seeruse oli n'antabulira omwami n'antabulira ebizigo naŋŋamba bigenda kunkolera kye njagala bwe natwala ebizigo bitandika obyesiiga olususu lwange lutandika okunsiiwa kitutte ebbanga ki nga olususu lwonoonesebwa lutyo Priscilla kale kitutte kaseera ka myaka nga esatu weewaawo lwasooka ne lutandika ne lunsiiwa ne nkuba ebisipootis eby'amaanyi ne nkuba amabala aninga mu maaso omusota era nga bwemulaba ne njatika nzenna eno wansi w'amaviivi ne bimbabula wansi w'amabeere ne munkwawa naye nga tako ne sikini okuba nti omubiri gwonna bwe wamuwansiiwa okusoomoozebwa kw'ensinza okusanga kuli kumu nti sikini yonna ebeerabika bubi ne bw'oba weesiiza ebizigo esigala nkalu ng'olinga yagala okunjubuka mu bumpimpi okulinga okuvaako evvu abantu abasinga bagamba kisipi oli akuyitako n'akusongamu n'akoona ku munne ne baseka nga bagamba kisipi era nange kennyini kamwa koogera kyampaliriza okugendako mu ddwaliro bankebeere oluvannyuma lw'okulaba nga mu butuufu ekintu ekyali kindiko kyali kisusse ebizigo bino kwokya waddeyo ne weeraga eri oyo eyabikuwa yagamba atya naddayo ne mmutuukirira ne mugamba munnange ebizigo nga binjokyezza nga binjize binkubyekubyemu ebigondogondo naŋŋamba nti genda mu maaso n'okubyesiiga bijja kutereera n'ogenda mu maaso nga weesiiga ningenda mu maaso nga neesiiga nga tosobola kuwawula nti kati ebizigo bindeetedde obutwa ku lususu ate era ng'ogenda mu maaso nga weesiiga nali sisobola kukirowooza essaawa eyo ku lw'ensonga nti yaŋŋamba genda mu maaso nga weesiiga ojja kuterera naye ate gye nakoma ogenda mu maaso n'okwesiiga nagenda okulaba ng'ate nfunye kkala bbiri nga mulimu amagondogondo ninga kugamba kkala emu bulaaka emu burawuni ng'eringa kugamba ebikuba ebisalamu kigenderwa ki kye walina ng'okozesa ebizigo bino ekigendererwa kye nalina nga nkozesa ebizigo bino kwali kunyirira kulabika bulungi sikini ebeere ng'enyirira naye ate nga seeruse abakyala bangi nnyo baagala okweyerusa obawa magezi ki kukyantuukako n'ekyendiko kati essaawa eno nti balekeraawo okugenda mu bantu abatabulatabula ebizigo ebitategeerekeka olwo otuuse otya okujja ku Brenda's nina mukwano gwange neiba wange omukyala era naye yalinako mukwano gwe yali afunye obuzibu n'olususu najja ku Brenda's Beauty World n'akolebwako n'addayo nga bwe yali era we yandaba nga alaba embeera etabukako buduki entabukako n'ankwata ku mukono n'andeeta wano ku Brenda's Beauty World kyemba nkugamba mukwano gwange atulaba essaawa zino nti kyabuvunaanyizibwa nnyo okusigala ku kkalayo ey'obuzaaliranwa omwana omuwala mumulabye ebizigo byamuukya obulago ensingo omugongo gwonna tegutegeerekeka olususu lwonna lukalu naye tugenda kumutwala tumulongoose tumukoleko era oluvannyuma lw'ennaku ntono nnyo ajjakomawo ng'afuuse ensonga gwakooye okweyerusa ekyo ky'okooye ffe ku Brenda's Beauty World kye tugenda okutereeza ebizigo byakwokya nga luzika luba totegeerekeka amagulu gakaze kima oyira ali ku Brenda's tulina sabbuuni era nga byonna bigenda kuyamba